In 2003, Mpiji District, Bugam Village, there lived a witch doctor who failed to squelch the evil powers that were haunted in a basket. Now it is time for the evil powers to ruin the village. Anita ebanange bana mwe muli balagajja vubulala ne muli afene kasasiro n'omuleka onvudde mujja kasasiro oyo mu mutwale eri mu musozi jawo kasasiro kati olweyo luliwa buli kimu nobeere wakanga weetala wakadda kuva mu nnimiro. Anita olweyo luliwa ewaka weetaaga okusammulako naye gwe n'osigala ewaka n'otuula obutuuzi leeta olweyo ne taata wo anaatera okudda okuva ku lubimbi. Jayo ebintu fulumya ebintu biyangu wamwoze ebintu kubanga tata mwana atera okudda tulye emmere nange kansammuleko wano tulye emmere yenna enva zoweziri emmere twaligiridde naye nga size z'okunona mayiro mwanguye bannayo okwoza ebintu nsammuleko wano nga ne tata wammwe bwadda ndowooza kale okoye kwekukowa walikoyo emmere eyidde naye okunywa naye enywenyweko okunywa kasoke nkuleetere omanyi abaana bano bayetunyaleza mu kikopo kino bagera okutonya ne lwokutonya ne mbeera musana naye okubatie ne mbeera kubungeko obuzibu ate munaye tunakola tetulye ano ne kawunga zituddayo bannange tetukutuke bukutusi amazzi gaagano sooka onyweko naye maama tulime ku makya akawungezi kati zizo tukomyewo mwenda omusana gwaka musiba buludde mwebaka mwenda zizino naye omanyi nywe ku mazzi ogenda onoonya enva ewazebidaayo kubanga emmere enkalu yo baana bagifumbye naye enkalu nywe ku mazzi onoonye enva ate kuva emmere ye eyidde weeri eyidde sinza tena sere adangamba okuba alina obusente bwange awo waggulu mukatawuni ngenda kugendayo kale ate olweyo wegenda okubanja obubangi kweri ate kola etya kale naye yanguwayo okubanza munaye nkomyewo nkwe kati emmanyi n'abaana enjala ebaluma kale kanzike olunyangwe mba musanzeyo ndeteyo kugenda wantu ojeko pita mu bwangu omuntu omukazi ono ataliitenda agenda ayiye tulabe bwate maama tunamulya mwaka ku mwaka taliiko nva leero tusimulidde ekikayimba sino wali gulomuyita gyafumbe yemmere yetwanvuddeyo teka wali kulekayo sebo wali muddeyo olese otuletedde nattu muganda nabadde mukazi neŋŋaana okulya lumonde omuluma gwate munnange si byangu eno mbyewoze bwewozi naye olukumala engenza okugenda okulaba ampesa obusente bwange simulabye naye bannange saagala mabanja ndi wakukyalo kuno ani atamanyi bannange newankubadde bakumanyi ebintu byakuno mbimanyi weewola akantu katini bwe kati sisinze kibanja sisinze eki oli twasomanga ffenna kanjijeeza okuluuza ogenda osasula enva z'abaana ze siri ku ebyo bya kibanja kazi omu agenze mundu akalirayo ku ssente akati yati sirinaamu
naye kangende ndabe bwemufera mumuyiyayiya muggyeko kasente empako maduuka ero temugenda genda okumutetenkanya. Olunyiriro olusooka Omukama alina agamba nti alina omukisa oyo Omukama yatonda eggulu n'ensi muleete ebibi byammwe eri Omukama mumusabe buli lunaku. Omukama yawaayo omwoyo gwe n'awaayo omwana we abafiirire ku lw'ebyonoono byammwe n'abafiirire ku musaalaba olw'ebyonoono byammwe. Musinze Omukama. Tumusinze Zabbuli Omukama w'ekisa etamaanyi g'onomukisa. Zabbuli eyawaayo omwana w'omubwati ku lw'ebyonoono bye. Malayika ya Katonda oli okaleka nkutikire kankutiku oli otya? Omukama mulungi. Musinze Katonda ewammwe. Mama gyali? Mama gyali? Osaba ng'ogenda okwebaka? Nkutegako amafuta gano, nkuyiwako amafuta gano, nga nkulagira mu linnya erya Yesu mugenda ofuuke ekyokulabirako eri famire yo. Gamba nti nkitwala mu linnya erya Yesu. Gamba nkitwala mu linnya erya Yesu. Wanisa emikono gyo. Haleluya. Olokose n'emmere eno ngiwa omukisa, ngiteekako omukisa era ngifukako amafuta gano ag'amaanyi ag'omukisa. Genda eka. Omukama akole ki? Akulembere. Omukama akuwerekere. Kale tuuka bulungi oluganda. Haleluya. Ebyamagero biri mu nsi eno. Ebyamagero biri mu nsi eno. Muyokaana olunyiro. Ayi Mukama Katonda wange gwe ow'ekisa eyatonda eggulu n'ensi eno. Nkusaba ompa amaanyi agawonya ensi eno. Nkusaba ompa amaanyi agawonya ekyalo kino. Mukama Yesu gwe yatonda eggulu. Ndibwakirira bannange omukikozi entya sigenda kukola yanke maduuka eno sajja ono ansanyira nnyo ku mutwe wangenda naye kangende bayo omukeere aba naye amalina okunnimba mbu taliyo tinaye akayabeerayo nyire mukeere ku makya ku maliiri alwayo n'okumpa sente zange obalya bulungi tetulya bubi amulungi maabana amava kwamu magira ku maduuka wano kale tuka bulungi. Tata Nina omusajja alabika agenze. Esaawa. Mwewala okukola n'okukuuma. Nkusaba ompe byonna bye nkusaba. Ansuubira ebirungi byereere byokka byogenda okunkolera. Bannange bajjajja mbegayiridde sajjukidde nti bannange leero ndi mwezi bannange munsonyiwe bannange leero saabijjukidde
nkwegayiridde jjajja Nakayima Naalongo nkwegayiridde bw'asobola okusonyiwa byonna bye tukoze nkwegayiridde nsaba okwesonyiwa ensobi yokka gyenkoze esembayo omulundi guno ogwaleero jjajja munnange ensonyiwa kati mpitaani siina nabwengenda jjajja Nakayima Naalongo nkwegayiridde bannange n'omwami agenda kunsanga wano ekintu kino kimaze ebbanga talina kyakimanyiko munange namba jjajja munnange gyali wala esimu yeri ku muliro gweno bangamba tekirabanga omuntu kati omusajja bwakisangira wano bagayiridde jjajja Nakayima Naalongo munnange nkwegayiridde omusajja naatera okudda nkwegayiridde sigenda kuddamu nsobi eno sirigiddamu obwongo bwange bugenda kuba bukola bugenda kujjukiranga jjajja munnange nkwegayiridde sigenda kuddamu nsobi eno ekana bana bagenda kuzuukuka munnange nkwegayiridde jjajja munnange ensobi sigenda kidda mama abaana tewali unoolinga akuta ekibbo kyavudde wano ku makya omanyi nsinyako enywedde njala ennuma okufa tunywa caayi oba oli yingira tunywa caayi yayidde edda yayidde edda nali mbiganye ne bannemerako ne bampa ekintu naye kinfuukidde ekizibu kye kati ngenda kukola ntya awoza tekirabwako muntu yenna sina bwe nsobola kibuulirako sina mukwano ku kyalo kati nkole ki naye kangendeko ndowooza ewa ssenge eno kubanga mutuufu sijja kusobola kubeera nakibwe kyenfuukidde ekizibu kati omusajja bwanakisanga n'akimanya nekivaayo mu butuufu n'akimanya kansooke ngendeko ewa ssenge mbe mwayitiremu kyokka be baŋŋamba bino okufuna bino ebintu kyokka ŋŋenzeeyo naye talina kyanyambye jjo gye yali nyambye yansikiza ekibbo naye yafuna kati banange nze ŋŋenda kukola ntya omuntu ng'alabye kati banange nyeze wasenga talina kyanyambye kati banaye ŋŋenda kukola ntya mpulira mu butufu banange ngenda kukola ntya banange ngenda kukola ntya banange kati oba ŋŋende bwani banange jjajja Nakayima nkwegayiridde bambi nkwegayiridde oba eyo gye ŋŋenze sigenda kuddamu wadde okwogera wadde ekintu n'ekimu munnaye wakadde n'abantu bajja kusanga wano abantu bajja kisanga wano bannange abaana bato bagenze nakwezanyira byabo bino tebabitegeera kati empitaaniize bannange omusajja ajja kukisanga wano nne bino ebituze nali sibyagala jjajja yeyabinkaka
Ala tuba kuzicho mutuseko. Wana kintu mu ujjako. Wali wa mtu yenna hiza kuba. Mama Anita, bani mukwano zukuka. Mama, yobudde wadde nga twankulirako. Mama Anita, bani mukwano zukuka. Mama Anita, Mama Anita nze. Nawe omwana wange aliwa. Singa gwe nsanzeewo mama, nsanze obudde. Mama Anita, buzibu ki? Naawe nze nina ebizibu byange. Bani mukwano mbulira buzibu ki? Nze nsobola okukuyamba kisobola osala amagezi aba. Babiri wobanga ombuliddeko ne mama nti awoddawo mukwekubagiza. Tosaana kunnyamba. Bane mama nti kikyogezaako tegeeza oba ngende munaye nkuviire kuba gweka tonneesigirako ddala. Mama nti aziza oyagala nkole ntya? Oli mukwano gwange naye olaba olina by'otamanyi. Biki by'otaŋŋamba? Biki by'otaŋŋamba mama Anita? Naye olina by'otamanyi. Olaba mu nju omwo. Mu nju ate mubadde ki? Bampa ekibbo. Maama wange ojjukira lwe yafa. Nzijukira bulungi. Olumbe ne tulwabye. Ne bampa ekibbo. Mama nti ekibbo obubbo bagamba. Si kibbo gwolaba maama wange nga maze okufayo. Mbimanyi bulungi. Ne bampa ekibbo. Naye bonna mbimanyi bulungi. Ne bandagira ekibbo kireete okunali kiyita nange ekibbo bubbo naye ne baŋŋamba si kibbo. Ne baŋŋamba nkireete nkikweke wansi w'ekitanda omusajja takiraba. Mama nti kikyogezaako tegeeza. Ne baŋŋamba olaba sikibuka nga ndi mu piriyodi. Kati nga mbyerabira. Ekibbo nga mbyerabira nga nkibuka nga ndi mu piriyodi. Naye olaba awo woosanze ngudde. Ekibbo nalese nsibyewo mu nnyumba. Ekibbo ne kyeggulira ne kifuluma ne kituulawo ku nnyumba. Mama Anita aleka olimba. Bwe kyamala ofuuka engamba kangende wa ssenga wange munnyonnyolemu. Nendeka ng'oluggi olwo lulaba ndusibye. N'amaaso gange aga abiri. Bulungi nnyo ekibbo ne kyeggulira ne kijja ne kituula wano. Bwe kyamaze okutuula wano. Kati nga nzija nkyegayirira munnange baŋŋamba tikirabwako omuntu n'omu nkizzeeyo. Bwe nasitudde ekibbo kyafuuse musota. Mama Anita, kyoyogera okikakasa? Tuula naawe, ezo bino byakugamba akugamba mazima tuula wano. Tuula wano okunnyonnyola ebizibu byange. Kwezi bino byakugamba oyinza obbiyita ebyokusaaga. Nga nzibuka eri nga ndeeta omuggo ngukube. Anita, ng'oli mukazi wattu. Nedda Mama Anita. Nedda Mama Anita. Naye mukwano, n'otankubira akasimu kuŋŋamba. Kugambye. Kyakabi nkola ebbanga si ddene. Ng'oli byonna byenkugamba kize kibinkola kumu. Naye nkubuulire. Senga nfuna nnyambulula ekyo ekibi. Mama Anita kakkana. Ndoge kuddagala ly'abazzukulu wano. Ogenda tugenda naye kwera omusajja oyo ajja kukola nze nkubulyo n'omusawo omukugu. Nawe yakolera bitini naye gwe tugenda naye kiŋŋambamu kale sigamba mu bubi naye gwe kusika omusota ogumanyi. Omusota gw'ogumanyi. Ogwo omusota biwero nze ku byankoledde bingi nnyo. Ofunyako omusota mu nju gwe. Sigufunangako naye nze mumanyi ajja kukola. Tugenda tunakikolera ki? Jajja owange jajja fa abazzukulu. Jajja Wangi bazzukulu. Jajja fa abazzukulu. Ye jajja. Muzze. Ye jajja. Jajja tujja.
wanze jajja Seseeko mukyota onabuzaana mukyoti mu seseemu. Iye jajja. Jajja. Mutuuse. Iye jajja. Embuga yange nfunda naye ekivaamu kyekyo. Iye jajja. Kakati omusajja wamufuna. Iye jajja bukimu kyate. Limba yadde okudda. Jajja enkoko yo mbadde nina gireeta. Naye. Nfunyamu obuzibuzibu nga nina okunona mukwano gwange. Yajjiira mu masiro. Nedda jajja. Omanyi eyinza okuba yajjiira mu masiro. Nedda jajja era ngireeta essaawa yonna girinde. Kamala okwambala olugoye lwange. Ndabe kaakano kandabe nga tutandika emirimu. Naye ebintu bitambulanga muddanga ne mwebaza. Bwe kiri jajja. Just okwebaza obwebaza nakyo ne kigaana. Jajja gwe birinde bulinzi. Omanyi ebintu bino sibyangu. Sooka ogenda onteereko wali emendi yange oteeremu akaliro. Bazukulu. Wange jajja. Mbalaba. Iye jajja. Mujebe. Nkuliko amakubo. Tugayiseemu bulungi jajja. Tubeera nga tuteredde bulungi. N'otusuulirira bw'otyo. Nedda jajja si basuulirira. Abali muwala. Wange jajja. Ngamba oli. Jajja mbadde muleese omukolereko ku nsonga ze. Era munnange kyolala kyentuukiddeko. Iye jajja. Muwala. Muwala. Waaba ensonga. Sente bazikola n'emikono ebiri. Mwala, ng'olina ebizibu. Bakuwa ekibbo. Omanyi nti ekibbo ky'olina kirimu omusambwa. Bana jajja. Jajja. Kibbo bubbo temuli musambwa wadde naaka. Ekyo ekibbo ekya maama wo kyalimu omusambwa. Kati omusambwa wagusikira. Nasikira maama yekka jajja tu. Tebakuwa ekibbo. Tegwaliko. Ekibbo tokirina. Mwemuli omusambwa ekyo ekibbo. Mwemuli omusambwa. Jajja bampa kibbo kyokka kyekiri mu nnyumba. Oyagala kubeera na kibbo kyo oba oyagala ozze wano? Nedda jajja tutaase ekibbo kye kitwale ne bwekaba katikati nkireete jajja katikati kikyange. Ate kati ompa kyaki nga kikyo? Jajja ekibbo ekibbo mpa kyaki? Jajja ekibbo yasikira kisikire. Ekyo ekibbo nsobola okikujjako. Naye jajja kyenjagala kiri kimu. Jajja njagala amatu g'emmwanyi 4. Jajja ago katikati nsobola okugafuna. Njagalyako ebikopo by'amata 2. Jajja njagala ondetera amayinja 6. Jajja amayinja nsobola okugafuna. Njagala omwa bwange 5. Jajja tetulinayo gaali wadde piki ewaka wadde neegi. Jajja mu nnaku ezo 2 njagala obeere ng'okomyewo. Jajja ne bungamba leero. Nnaku 2 mpozera ng'oyagala nkikulekeko.
Jajja bambi tokindeka. Jajja kitwale. Saagala ennaku nkuwadde ezo. Jajja ne bwe lwa leero. Nkwambula ebiki? Ebintu ebyo nkuggyeko omusambu ogwo. Ye jajja. Kaali jajja. Zukulu. Kiki nga mwekanga. Jajja batugambye ebitukanze. Babagambye eki? Nina omusambu. Nina omusambwa mu nnyumba. Olina omusambwa? Gw'omuwala bw'otunuuba n'omusanga bana. Jajja nasikira bisikire. Kaakati n'agamba ati obwo. Buno mbireete munaku. Agamba nti abireeteyo amata. N'ekibbo nkireete mubigenda kutta n'omusajja. Bigenda kutta n'omusajja? Toyagala bbaawo? Jajja mwagala. Mwanguyire mu bwangu. Ennaku bakubadde bbiri. Jajja nina kubanga Kale museesaamu awo mukolo yannabuzaana nga mugenda. Kale jajja. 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 Wangi. Sukulu gwe watuma. Ekibbo. Ye jajja. Jajja nyingire. W'ekibbo. Nyingire. Ekibbo kirekaawo. Ne bino byonna. Kirekaawo gye ne bino ebirala ekibbo kirekaawo. Ego muwala. Wanjajja. Komyewo. Kale. Ebyange bye nakutuma biriwa? Ate obuuma bwange nteeka mu ngalo. Kakati Jajja ndowooza kati tewakyali buzibu bwonna. naakukozeeko. Kakkana. Tolamu emwanyi nnya muno. Gayagayaga awumbula. Jajja. Ekibbo kireese? Ye jajja. Okiraddeyo emabega wali? Jajja kiri wali nabuzaana? Ye jajja. Muwala. Wanjajja. Ngenda sooka ngende nkwambulule wali. Ye jajja. Awo. Jeko ebisiraani byonna nkuggyeko omusambu ogwo. Ye jajja. Ogende mirembe. Kyali. Gende. Muwala. Wanjajja. Bino bigenda kuggweera wano. Ye jajja. Ekintu ekyo kikuveeko. Ye jajja. Muwala. Mala okuteramu ku ddagala lino. Ebintu ebyo bisobola okukuvaako munnange. Yankuwa. Akabi kali mukuwa. Tunula emabega. Wali engoye zo? Gende. Tunula emabega.
nakola okubere ya Nabuzaana lino osabireko kyoyagala kyonna olumala owandeka emirundi 2 otambula ogende ekibbo kino kisumule bulunyo kale kyogende nako okirekawo olidde omaliriza kaleeso katwale ekibbo okireke waawo agambye atya ngambye nkwate ku bbeere eryo ne kaleeso nkasumuleko kibbo nkatwale nkirekewo weekiri awo kakugambye okukola ku bbeere ya Nabuzaana lino emikisa ogenze nakisaaganda bwe naatereera nja kutta kwebaza kumpulizi munnange kale jajja bajjajja beebule neebweya kale ngenda mu lutalo ojja kuvaawo ojja kugenda lwaki obonyabonya abantu baba lwaki obonyabonya abaana baba lwaki obonyabonya abaana baba ojja kuvaawo ojja kugenda ne bw'onookola otya ojja kugenda ojja kuvaawo ojja kugenda Saabalwanyi jangu tulwane mutwale kino ekibbo tekigenda kusoboka kitaka kulamiza ku muntu mulala kino nawookera yennyini bajjajja nsaba munyambe nfune gwempa ekibbo kino akitwale tugenda kulya mmere oliwa ye mukonage munantoga ya munatuusawa ali kumiyemba ali mukulya batunuulire bagenda tuluma oluda ofumba mmere nze ino bafumbira mwe muli baana bato navudde mu nnimiro ffenna ne mukwateko ne mugende mangi twakoye twalimye nzeteka sepiki yangu bana baliwa bayali bazanya mpira yangu yanza akasepiki yangu ya Ayani jajja enemere yasigaddemu ene yasigaddemu jizeyo ya munno muto jajja yakeza akasepiki ate ntya jajja naddugala abalunzi bajje bose mana ine emimonde gyonna miwutaafu gyonna girina ebiwuka bannange wangi jajja mukola ki jajja tubadde tulyali kapiira mate tulyali mukapiira mugalemire kyemange bidoma mugende ku luzi
Zantwala kano. Nalita 10. Amafe jam tugenda twala kinene. Gokyalya nga tonabagenda. Nena muwogana bulala. Ajaja tuogana kyanga to. Gokyalya bali baleke bagende. Ogenda kubeera ng'ompeereza. Ate nanampeereza. Oyo nawo mumanyi mugende mmwe mugende. Ate mulweyo. Muli mu miyembe naye mbasage ku miyembe mmwe. Giyangu yaleeta lumonde. Genda okuma ekyoto. Wabula kyo simanyi waha. Ala nono se yakumye ku makyanga tugenda mu nnimiro. Abaana bakuwogganya okubeebwako edde oli mu kuwoggana. Tuli mu nnimiro teraga. Kali nogenda wali ere genda wali mu baloozi otusabe ku muliro ate yanguwayo. Nkusanga ewaloozi nga muli mu kwepena. Yakwalula esiridde. Yanguwayo. Emirimu negifuuka emirimu n'okola okubeebwako edde paka kuziba. Notafunako na budde buwummulamu. Bannange sibalina kumanya kyendiko wano. Ndowooza kanjira ndeeta ku ndagala. Nga bano abaana engeri gye baludde ku luzzi ate naakikolera ki? Nengira ateekako emmere naye ate sepiki nazo ziddugala. Nawana abaana baasanyidde owuno ne bafuukulawo n'ente. Bannange ngira nteekako emmere. Nanchi bakolayo. Mwagatuuka. Abada mukolayo. Abantu babateri. Ngabangi. Naye bannange lwe nnaabakwatako mmwe. Nja kuba n'omuwogo gubakutukireko nze mbagamba. Jajja. Nze nakuba bakitamu entono. Tugende ku mpiira. Mugenze ku mpiira mu kifo ky'okukola emirimu. Tugenda kudda. Mulya emipiira. Olwaleero mugenda kulya emipiira. Gokyalya? Wanji. Sibalinawo mama yonukidde mu mipiira. Ate kyejajja ku kyalo. Zangenda kwepena. Nsawuzo nsitulireko tuteekeko emmere olyoke ogende mu bibyo. Akedda mama gw'omunaku okulima. Abaana bane. Gokyalya? Gokyalya? Temunabe maaso leero tugenda okulima. Mukola ki? Kyazuukuka. Muyitawo munaabe amaaso tugende okulima. Temuva muli leero. Tetuulime. Mulabe bwe bakunya amaaso. Ajo tulo tunuma. Muyitawo munaabe amaaso tugende okukola. Jeje tugenda kukola leo katuumulemu. So gende tire ekitambala kyange. Bulungi. Mwasuze mutya. Gendi. Wasuze otya. Leta ekitambala kyange nze ompe kumbi yange ngende. Gokyalya? Muyiteewo bannange tugende mu nnimiro. Tetuulye. Jajja nze najentwala. Naye bane Gokyalya oli mukunvuma. Nedda jjajja kanti kadde kannyingidde mu linnyo kati nenkola bwe ndi. Oli mukunvuma. Siri kuvuma jjajja. Kale mwangu tukwate enkumbi tugende mu nnimiro. Amajjajja mujja kunsangayo. Nze nzija. Mbasanga muli mu kuzanyira mu malagala. Mujja kunbuulira. Ndeke nga nsirye. Mbasangayo nga muli eyo muzannya. Nemesangawo olulimbi mujja kunnyonyeza. Buli muntu ajja kundaga olulimbi lwalimye. Nyote manga ategeera. Nyote manga omutundu. Ensanga wuyi. Wali oyo yasogola bunyoko alimawa. Tonsirisa. Bannange. Muli ku mimolyo mwayagala.
okusinga okulima Amajjajja nze olaba kyendiko. leka nabe emmere gye mwakafuna musogodde eriwa Nakasogole ekikata. buli muntu andage yiye Olaba neno badde emmere yange ewalayi. ne banagala niweekwasa Jjajja walayi irengere batakirate toli mukuzanyira mu nnimiro Owedde alimbika Bata bino bisibe mukola mubiteeko mwagabisikayo amalagala mugazi zene mabega abo nze nkyali mwambye ekiteka enkumbi wansi bannange ate anaakireesaani bannange mwana wange kyokyalya emmere y'abaana bamaze ogiseggula naye kaakati kakakutiya nga sikaleesi ngenda gitwalira muki enkoze ntya nzireyo ewaka naye ate nga mugongo gunnuma ate okudda eka ate nkomewo oba ngendeki wa jjajja oba ngende mubaloozi eno angende wa jjajja anjazike kakutiya nkomewo tekebwa emmere tugende ewaka kangende wa jjajja musabe kakutiya tuteekemu emmere tugende eka naye bambi temuzannya emmere eweze naye mwongereeko katini kubanga enkya tetugenda kujja mu nnimiro ebyaye binansuula kenyaga kyange kikalu kuba naye kajambiya jjajja olero bannange yagezeewo waawani jjajja uu jjajja wayi ababirugawa ngendo mu bitooke byange jjajja kale waliyo ebitooke nze nga bujosirabanga ani oyo nze namwandu namwandu ina emiti bwogitematemako baningi totyawo wano jjajja ekijange muntu abeerekeka ekijange bannange namanya bawulira omugongo antulire wano bannange ate omugongo guntawanya kikyate mbadde nze omanye abaana bali emanga basogola mmere naye nga neerabiddeyo akakutiya eka naye balabalamu okuva mu nnimiro ate nsooka enyambuka ewaka obudde bujja kundeka akakutiya kekandeese jjajja nkyayina yakakutiya ate obuteeka wa jjajja naye bannange kandabe lwaki oli mu miti akakutiya akakutiya ako amukadimeni akandi nkutulidde wamma wawe kandabe kyenkuleeterayo kyonna ngumiikiririze wano linda kaa anti nkuviira munange jjajja nange kasa naawe gyendi jjojja bannange bannange jjajja onyambye nno kyenayagaliza embali ibuyaganga mama wange nfunye agenda okukulabirira wayowe banange ekibbo ompadde ekibbo jjajja banakyo kino ekibbo kyerudde okulaba okuba n'ebibbo kawe nolfe nno emmere enyiga omanyi nga jjajja batugamba nti kano katega omusajja kino ekibbo n'kibuuka omwana aba mufaanana kaakati abaana bazze ku bunyigira omu emmere ekibbo kyo jjajja mukama akumpeera omukisa kikyo jjajja neyanziza toza omamanya bawulira mugongo wadde neyanziza jjajja mukama akumpeera omukisa kikuwadde ddala akabbo kano ddala jjajja abasigala bulungi angenesanga abazzukulu abazzukulu basa kati bali eyo bali muliyo tebazannya oleka nkikuwadde neyanzanyo jjajja omulamu tawunika ne banemu olayamba jjajja mponya ekibbo ekyo mponya ekibbo omuteru obonye
Eka agenda kunkeko nago alabe. Siye mukazi ajja kwewuunya. Nzeke nkiwonye kangende neerira emmere yange mawolu. Mana jajja mpadde akabbo. Oba bulunako madyo bulabako. Mana mujja mulaba akabbo jajja bananga mpadde ekijjukizo. Mana kino ekibbo kyajja. Mana ekyajja. Sokamuleko omukulu yasokola. Muleke jajja kalungi. Kamera anti. Jajja musoggodde emmere. Jajja n'olwaleero. Jajja nze buli kyale no bakakabukasositula lero mulabye akabbo. nasitula jajja. Mulekera omeketa nnyo muwogo. Nalimanya abasawo Baganda balina empisa embi. Jajja Naye twalinaano omulinaano emimondo tegibamenekankulandeko temunyamba tugende waka. Mutambule tugende eka. Ate mugenda kudda mukyombe lumonde tumumaleyo. Otuyitako emabega ne bamutujjira. Enkuba yatonye okuva ekiro ekata kise nnyo okulenge mmanje nate bana banalya amazzi akadobola k'amazzi bakalese wano olona bwonooma olaba amazzi Azi ekidomola kyange kyonna kigegedde naye omuntu okubeera omu kyakanye nfuneyo ku mukyala wakati ate ekidomola kyonna kitugala engoye zonna anna epipa bagigyeko enkuba etonye tewali okana kino amazzi gagendamu kabagende bagaleete ani azanyidde ku pipa enkuba etonye tewali wadde amazzi gagenzemu yadde ttono mufulume mugende mulete amazzi saagala sagaza ebintu bisubwa tolwayo muyinza obutalya na mmere wano mufulume ngenda okweyagala ku kyalo kuno bajja kugamba oli omuvubuka baaba embeera yagigonza embeera y'obwomu bannaaya enyigiriza bannange kino ate ekibbo ku kyalo kwatandisa okubeerako ebibbo ebitambula bannaaye ekibbo nyambe ekibbo kitambula ekibbo kikyo
Kuitawe weru. Kitambula jaja. Munigiriza mwana ni kumanyira wafusa balunga bana bangu baba ebitomulabiriwa eringa kulusi ensuwa yeriwa ekibbo muleke Fiona yabanyonyola kuba mwekimanyi mwe mwagwadde eddala sinagamba gwe bada kitambula bulungi era naffe tugwe tutulayo tudduse tusose netusooka netuyimirira gwe mamanyi muli balimba wamajja nze kakunyonyole bulungi ekibwa twakyalina maaso gaffe gwe kirira ogenda kukiraba nga kitambula kirira ngakiseka olaba mululi oluguudo olukirira ku lugi nana mundabamu okubeera nga kaddiye nnyo ajja simukajje naye sinza asobola njagala nsuwa yange kitaawo si yeyagigula kitaawo yagenda okufakatanauliraeyo kitaawo ekuziza kitaawo ne basengaabo njagala nsuwa yange kiriwa ekibba bemunyumyako mumutegeera mwangu agoleka ensuwa yange bwega ekidomola ate no kangende wa nyoko mugambe mbwe abaana bagudde eddalu mwanguwe agenda naye mwamumanyi tukkirire ejemmanga naffe twekwekeeje wetunagendewo mwajja tunonayo kati baba badde banyumiza ndowooza ngandi kati waikako ekifo kyavuddewo tekitambula baliayo bali mukuzanya naye ngenda okukubira kyokootanya sogenda baamazzi aba nafunyafunyamu wenatenezeza abaana ne batuma ku luzzi ne batubeerayo ne basanya mu kibbo akanya ekibbo kino nakigaana abaana naye ekyokuba ebyana bino agenda bye byaddala bino abaana badde baŋŋamba bibadde byaddala Yaho, kino sagaho. Mwe twashalya. Alani jajja. Mwe. Wanji. Chemugama atide chemwasazi cha bitufu. Jajja chibbo kyabadde kitufu. Bulungi. Jajja kyabadde kitufu. Kate kyabadde fanana. Mubeya tokenda bole kisoje. Ajja. Mbabuza muli mukwakuba mwana. Chiri wano. Mana yachipa shibuli, yachipa mtemuli nashirabako. Mana yajaja yampati chino. Nyabo. Omusajja yampati chino. Bangamba ekibo tekitta abantu ku kyalo. Nempakana. Abaana bangambye eti basaze ekibo. Ne bayasize ezuwa yange woowe. Nze nfudde maama. Omusajja yampati kino maama. Yampati kino omutego omwerere. Oh nyabo. Nyabo ali mutaka nzala. Oh. Banzita. Abantu bagenda kufuna ko. Abantu bagenda kubaza ebimera. Omukama w'ekisa. Nyini gunensi. Hayi kitange. Ekyalo kino kifukeeko amafuta. Mukama Katonda wange amaanyi. Agolina kussa ku kyalo kino.
Tete byengera mukama obise ku kyalo kino. Mukama kino ekyalo nkyagala kuba minisita. Haleluya abaluganda. Abantu bakunu. Kyalo kino mukama kyomu. Haleluya. Omukama owekisa mu Zabbuli nti omukama Katonda wange alikyo. Omukama abantu nga tebajja bonoona bwonoonyi. Eggulu n'ensi bannabi bamusinza omukama. Omukama mumuwe ekitiibwa. Omukama abaagala nnyo abooluganda. Sinza mutye Katonda mumusinze nnyo. Abawonye ebyonoono byammwe. Abatwale mu ggulu munze. Ngala tusabe ne bakusanga muguba musango. Naye gwe musajja nkubuulira amazima. Okusenya tusenya. Nayo batinakinafu. Ekibbo kifuuse ekibbo ku kyalo. Yo wamma kyogereku. Okimanyi nti nno nabadde ntambule ne boogera mbu ebibbo byatandise okutta abantu. Ekibbo ekitambula. Nze nkugalu wali sikyayagala kuyita. Ekyo ekibbo okimanyi nakisangako. Nali ngenda ku luzzi. Bannange okuluuta. Gwe walulabye ku kibbo ekitambula. Nze bannange n'ekisanga. Simanyi oba yenna nzinza nakuwulira atya. Ekibbo kyangoba banaye ekibbo nga kitambula. Nga kiddukira wansi. Bw'omanyi okubanga ngenda ku luzzi. Bannange muka nze n'ekisanga olwonkola ntya kuba nze sikirabanga. Bannange kino ekyalo kyetaaga kusabira. Oba namwandu omukazi oli omulaba tava ku kyaki. ate namulaba. Entambula eyo gyatambula eyo. Yagula amajiri. Yatambulira mu kibbo. Ebyangoba ebyo byebyangoba. Abantu bafudde ku kitundu nze. Wamma kitundu nange kinsobedde. Bannange oba omuntu akoze atya. Ebyo gwe ekibbo kyangoba. Ebibbo bino ebifumba emmere. Sooka ontangaazeemu kiri kitya. Ekibbo gandi ekibbo siina na bwe nkugereza kubanga ze sayinsi ali na budde bwe kyentegereza. Kale banyamu. Mwategedde ku kyagudde kuno ku kyalo. Bannange ekyalo kyatusobedde bwadda. Gwe ekibbo kyangobye. Ekibbo ekitambula olulabi ku kibbo ekitambula. Tunyumyanyumyamu ekibbo kifuuse ekibbo ku kyalo. Ekibbo kyangobye eggulo nabadde ngenda ku luzzi. Ndeka amazzi nfumbe kyayi. Mba mpeta mu kkoona wali wamma nga nzikirire. Nzeerabiddeko n'agange wali. Ngenda kutandika Wanagundi naawe otulina. Ekibbo kiyinza okubeera. Nze ku kyalo kuno nnimba ku kyalo kuno. Kuno ngamba nti nnimba kuwonaakira bakwe. namwandu yagula amajini. Ebyangobye Kiri ekikasa ekinene ennyo ekyeru ekwanguwangu. Weewo. Ekikasa kikwata nnyo bayipo. Omusanga Omukazi tayinza kubanga yagula mayembe ng'agenda mu kyaki. Kiki kyayogerako ono? Okwekweka mu kyaki be basinga okukolera kolero. Nze muyitako buli lwa Sande. ne pastor. Ekibbo kifuuse ekibbo ku kyalo. Nze nkyatambula. Ekibbo kifuuse ekibbo. Kiba mu kyaki ekikaleeko. Batuleetera olumbe kwa kyalo. Agenda kukukira obwana bwaffe obw'obuwala. Kigenda ku kyaki kisaba kikwata bayibuli otusanga kibatandika. Ku Sunday ekyo. Olaba bwe kiwuuba akabayiga. Amayembe gakikukira amayembe. Zino zijja nakumala zijja kuyisa kyayi. Nze bannange mpulira n'agaddamu okusenya enkuku ndabyo kw'oyo omukazi. naye naasuuka ewange nswanisuuka siri wano eva so simanya guyise oba mukyali mulabe ngende kansange abeezu kati
fulira embwa ziwera ku munguli gye tubeeramu eriyo ekisibbo omulema emisamba giri ku kyalo gitambula ate n'osanyuka okulaba munabasiiwadaba genda kusanga ezindizibwa yosirabisesiiwa ate nina okutuuka eka bino ebawoza ebisamba gyabwe ebibbo byabwe nze simanyi kasasiro embwa zino kyagala kumanyirira nja kugenda omwenge gwange mwengeri nakulabirira ki embaze zirabisimanyi sisulawo wano nina okutuuka ewaka mukazi akyalinda kyandabo sisobola kuvaho nanga ati sindagala ntuuleko ku mmeeza yo nanga ati lisitingyeko naabo genda babagagga eyo ati semmere gye nnimale gyebali naye ku kyalo obuulira omuntu enjiri omuntu n'omubuulira ekigambo kyo n'omuntu n'atakussaamu wadde n'atakuwadde tosofuna wadde n'ekikumi ekikwebaza nti wayi ombuulidde bulungi kankuweeyo ebisatu ombuulidde bulungi kankuweeyo ebiti omusibi gwe kama nteekeddwa kusinza oba ki amaanyi go agaawonya Laazaalo kama nange gali nnunula nkimanyi nja kuba muwanguzi mu nsi eno amiina amiina Yesu mulungi kati ate kuba engeri gye yatonye ate wenna asimba wano bwobo ate nga niwali yasimbye wano wano nsigesigewo tulisinzibwa obudde buna Mukama tuli kutendanga olwawo tuli kukusa tunakodingabo enkuba netonye olunaku lulamba enkuba eno nevuma n'obuwulu simanyi bannaye eno embeera naye era ebbanga baali emaze ino asiina mukazi naye bakazi lwaki seesonyiwa bakazi nagumye kaŋumire ddala bakazi nga bakazi batulunya mumonde gwange gwengufumba bulya bwomu siina baali yonna kati lukasoli wange yenna bwe naatuuka okungula ani agenda okumbuuza mbu sente zivuddemu mmeka tewali saagala kiki
kino sikira naye ate mwattu nkiraba ekibbo kitambula butambuzi kati nyinza okunyonyola omuntu nti ndabye ekibbo kitambula kyo n'abikkiriza mukamaka kiki kino ekiri ku kyalo kino ekyalo kyo nga kizibu natandise mpola ngenda abeeri bawoza simanyi ekiri ku kyalo ennaku zino sibitegeera manyi oba ekibuuzi kyaki oba tebabanga banyumya ku kino nze wange kiyiseewo buyisi siina kyendabye eba n'amanya lwaki akansooka enfune nakookulya kuba siraba nakino ekyalo ki naba ekikambwe kino nerire newa anga nenjala ayansakasa obudda akazoba omuntu ntandika otya ebyobumusada bigwa mu nsi bannanga tugenda kukikola bwekibanga ddala ddala kiri nti ekibbo kyonga ekibbo kigambulere kirinaazibwa ate baana kiyiseewo buyisi ng'abiwulira eyo naye mukama katonda wange n'akasogola ebikata binekamuziita sokodde kino kiri sinafuna wadde ne lumonde nakusinza natuusaawa nkusinziza okuva ku mande nkusinziza mande apo tu mande nkusaba naye ne kalumonde nako ne kabulako bibbo mugamba bigende eyo ekyo owulira enduulu nayoza zivaawo okimanyi we oziwulira okimanyi yeri wamulirwana eri ate ziva yennyini tugende tubayambe kuba naffe luli batuyamba ziva soke tugende tubayambe tugende ava kudya ffenera Oluganda nabadde nakava mu nnimiro nenzija wano ebintu bino mubiraba nze mbitaddewo nga nva mu nnimiro ekibbo ekitambula kiddeeri nelowooza oba bwana oba omwana bwe bunzanyisa zakifuddeko akati mbuddeyo ngenze neeriira akafene kange bwe ndi mukulambajja akyagenze kyagenze eyo kati kikomyewo nemmere ekibbo vamukusaba nkugambye ekibbo kikomyewo nemmere oli mukusaba ndabanga waliwo amaanyi ga sitaani amabiri ne mu linnya lya yesu sasa n'amafuta naye gwenga ekigambo musunga leka mukama ganange gwenyini gunensi gweyazonyona omusiru mukama yesu gwenyini gunensi eyatonde gunensi noliwo obuyinza mukama katonda wange yuko musurwa
Yesu Kristo mama Mukama Katonda wange siddayo Mukama beera mwenka bino sabe kusaba nze sibere sibimanyi Mukama kikino kyendabye Mukama eyo siddayo Mukama taasa ekyalo kyo ngeza alina kwerimira lumondo gwe Mokuyamba mu nsi Mukama sitaani otwala emmere yange nze mpozi nga sisinza Katonda mama byakumanyi naye nze kumanyi ga Katonda oba gwe yampa amaanyi Mukama Katonda we yagamba mu Yakobo olunyiriro olwokusatu Mukama kiki mukyendaba ndaba bulungi obaana ba naye sigenda kukkiriza sitaani kumanyira tajja kumaira eri alumbe n'ennimiro yange anzibe igwe n'omuggo tegenda kumala kano n'enkumbi iyo mwanguzi kyokka zisirikoo enga saakumanyira naye oyagale okumpa emmere eya nze omwana wa Katonda nze amaanyi ga Katonda ge yampa Mama! Mukama, tewandinvuddemu oti bintu bya sitaani bino tebiyiza kungoba biti. Nze omusajja asiiba akusaba buli lunaku nenvugamira nengudira Mukama Katonda wange nsiiza gwewe ekisagala toyinza kungoba ebintu nga bino. Mama nyamu muntu agenda ataase siddamu kutaasa siddamu kukola ki Mukama mpa amaanyi ng'owekisa Mukama gw'owekisa mpa amaanyi bino ebizibu bireme kuddamu kungoba amaanyi ga sitaani gonna Mukama Katonda wange tegagenda kuddamu wadde kigezudde mu ngube nze antitenawange nagyogenda okunjija bakuteeka ekirunzaka kikukyalonze mulogo nfuuse mulogo kwata buhambe ekipa wegama peddogo n'abantu nga muli bazibu nakwesiga naye nkwebaza nga manyi opadde ekintu kirimu amagezi nibo naye abantu nga mumanyiira ekintu wampa naye mbe wampa kibbo
abantu nga muli bazibu n'enkwesiga neyanza n'okweyanza ekibbo kissa abantu abaana basisiŋŋanya ekibbo nga kitambula mbadde nva mumanja ewange kusena amazzi nsaze ekibbo kinfuukidde ekizibu ye lwaki bannange ekibbo kyo kyali okiraba kikalu okiraba kikalu nira bwe ndiwe nakikuwa abaana bagenda ku luzzi banjasiza nsuwa kibbo mukazi ko bwe bagamba saagala kwegaana empakana kakati ekibbo nakikuwa kirimu ebyo bw'oba tokyanga kibisi bagamba nti oli mulogo oli mukyezi bulijjo omadde nze sitya mayembe kugamba musajja gwe saagala nze kummalirira kakati wateeka ekibbo n'okiteekamu ebyokola kati okikomeby'okola ki toweegaana kibbo kyo kyani womanyi ekibbo kyani mpulya bagamba oli mulogo oli mukyezi kakati olese kibbo kyo kyani gwanjogezaako ku kyalo kuno okuteekamu ebyokola gwanjogezaako ku kyalo kuno namwandu afuuse namwandu ekibbo kya namwandu kyenjera ku kyalo kyonna ekibbo kya namwandu nze nagwe nagamba nti nagamba mpe kibasanisambwa kwata ekibbo kyo ate nziramu nkirabe nga kizza ewange aganya banzaala kati siri mulogo oli mulogo ojja kukikakasa nkikutiza saagala kummanyira saagala kummanyira gwaliwabigwaliwolamiemizimu ewange sekwalina n'emizimu n'emisambwa bana basiiba wano nze nyina yesu wange nina yesu wange nemusumba wange yesu ye musumba wange tojja kukagubba gonsojja kummanyira ate obeerewo kimbeerako wamanyi nze nkubuulidde onambuulira twatangamuze nomanyira twatangamuze ate kuba erikyama ewange olyesonyiwe olyesonyiwe ate mbadde nfulayo kati aleega embaluga bannange bajjajja munvuddemu aba emindi nywa ya bwereere ate kati mugeze kukomyawo ekibbo ekyo kinalingabye mulimba nammwe mulimbi mukizeeyo kibbo mukitwale abazzukulu tebakyajja kibbo kyakinyweterezaessabu yajja nemumulimba mulimbira ddala munyambe buyambi munyambe mwagala omuzukulu wammwe enfe munyambe buyambi bannange ekibbo mukinzirizeeyo muleke kuddamu kundabya nnaku famidde maaso gange munyambe ekibbo kino mukinzirizeeyo omukazi ekibbo nakimuwa naye nkimuweera ddala bannange bajjajja mwebalire ddala bannange mwebale kutaasa muzzukulu wammwe mbadde genda kuddamu mbonebone lwa kibbo ekyo bannange mwebalire ddala ekyo ekibbo akimuddire addemu akirabe nange abantu bannanga basamize bazibu yampa ogubbo gwe nalowooza nti nze ngenda sena abula kasa mukama mulungi angenda nebaza katonda mukama katonda wange oba pasita anayitako ddi ewaka obaana abaana bali mukukola ki sibalina kumanya ate kyekyo namaluki Eratondezeno, Mukama Yesu. Abonganda mukakane, omukama wetsa, nikunesi, mukakane abonganda, abonganda amanyi ga mukama, abonganda amanyi ga mukama, lero nangirira olutalo, olwasitane masakati g'omukama, mukama katonda ng'owetsa, bannaye mukakane g'omukama alina amaanyi, ekyamagero, nkusabira mu linnya erya Yesu, nsumulula, sumula ebizibu byonna, togenda nze nina amaanyi. Muluka, onyolosa,
Yesu yagamba nti abalina omukisa balirwana Mukama Mukama Katonda gwe omukisa kiri ku nsi nini buyinza ayi amazzi ag'omukisa amazzi ag'omukisa leeta amazzi ag'omukisa gwe leeta amaanyi ago amazzi Mukama Yesu bowola leeta obuyinza abo amazzi ag'omukisa amazzi togenda kusobola amazzi Mukama Katonda ngosa kiri ku nsi Yesu sumula ebikolgo Mukama Katonda wange Oluganda sumula amaanyi Mukama Katonda wange owessa ni mama Mukama Yesu okisa dasa amaanyi go Mukama mu Yeruzalemu Mukama leeta amaanyi go nsabira nkutula enjegere ow'Oluganda nkusabira togenda kusobola osujje naawe kyatulwanyisa amaanyi ga Mukama ayi Katonda ng'owekisa nkusaba kutula enjegere siraani kutula amaanyi agaga Mukama kwata ow'Oluganda kwata amaanyi agagawonya Lazaalo Mukama leero ndagira olunaku olwaleero nsumulula ebisitaani ngoba ebisiraani ebikoligo ejajaija nti kibbo nga Mukama yampa amaanyi sumula nza kuba amaanyi gwe nja kuba amaanyi ga Mukama yatonda Babayibuli Mukama ogenda okukusana toyina amaanyi gakuwangula Mukama yango Oluganda tondeka Mukama yagalanga tuli fenna Oluganda Amina. Chiriwa. Oluganda. Amaanyi gakoza ag'Omukama. Yangu. Jantabaza Omukama. Awolabaza Omukama. Twebaza Omukama. Amaanyi ag'Omukama. Mu Yeruzalemu mu Katonda yawonya Lazaalo olw'ebyonoono. Katolaba ebyamagero by'Omukama. Tufukamira tusinze Omukama. Fukamira ayi Mukama Katonda ng'owessa gwe yatonda ensi eno Mukama tukwebaza ekyamagero ky'okoze abooluganda Omukama mulungi Omukama wakoze ebyamagero Omukama olaba oluganda temuddukanga bibi bya sitaani bino bikemo bya sitaani temubiddukanga Omukama mulungi mbassaako mwenna omukisa mbagobamu ebizimu ebibi ebisiraani Omukama owaluganda weebale kuba muvumu webale kubeera weri Omukama webeera kubeera Haleluya leero mbagala mu service ey'olwaleero tugenda kusabira wali ewa mukulu Lazaalo wali mu muyembe tuyina okusinza Omukama Haleluya tunamusinzanga Yesu abaluganda musikwe Omukama akola ebyamagero abooluganda mubeere bulungi gega amaanyi ag'Omukama Haleluya owoluganda genda onaabe owoluganda tosumuluddwa Haleluya